bwewetegereza obulungi okusinzira ku bigambo byabamanyi batutegeza nti waliwo ebimu ku bisolo nebinyonyi n'ebiwuka nga byawangalirako wano ku nsi ate nga nabyo bigenda kuyingira mujjana akati ebyo byo nabye byakuyingira mujjana byakola omulimu ogwettendo bweogenda ku mulembe gwa nabbi adamu alaihi ssalaamu waliwo namungoona eyajja namungoona ebbiri ezajja ne zirwanagana okakana nga emwesse eginewaayo era negiziika ezo kigambibwa nti zigenda kuyingira mujjana kubanga zakola omulimu gwa ttendo okulaga omwana wanabbi adamu ayitibwa kabil butya bwetuziika nga omaze okutta munno obanga omuntu afudde ate era newabawo era nendiga eyawebwayo omwana ayitibwa habil mukiseera allah weyabagambira babeko nekyebawaayo nebatwala ku lusozi omulala natwala ebirime oyo ye kabil ate habil natwala endiga endiga eyo eyatwalibwa nayo chigambibwa yamujjana newabawo kumulembe gwanabi saleh gwanabi nohu nm enjibwa eyagenda jeyatuma negenda netuka eyo wansi nemuletera amawulire nga eze eriko obutomi kubugere ate nga nomumwa eze nakakolako omutini nabi nuhu nebamanya ne banne beyali nabo ti amataba gakendedde enaye bagamba yamujjana bwetugenda kumulembe ogwa nabbi swaleh alaihi ssalamu banaffe bali gwe bayita methusera era negamiya eya swaleh eyo abasajja gyebatta nayo yamujjana bwogenda kumulembe gwa nabbi ibrahimu endiga gye yasala allah nga atutegeza muquran yekitibwa nti mukutaasa ismaili aleme kusalibwa wafadaynahu bidhibuhin azim twamununula nekyokusala ekyomuwendo era ekyali kisanire okusalibwa era ekisava ate nga kinene eyo endiga eyo ate bweogenda kumulembe ogwanabi musa alaihi salaam osanga nti nente eri allah gyeyagamba nti basale eyo nayo yamujjana bwogenda kumulembe ogwanabi sulaiman osanganga nensanafu yenyini yamuliroensanafu yamujjana eyagamba zine ewaazo idkhulu masakinakum la yahtumannakum sulaimana wajunuduhu wahum la yashuurun nga tebamanyi muyingire mubinya byamwe suleimaan wuyo ajja negjerye bajja kuba betenta nga tebategedde era ku mulembe gwa nabi suleimaan nefulungu efulungu hud huod eriagenda nebimuletera amawulire agakwatagana ku mukyala eyali yefudde kabaka eyo yaman ngaayitibwa bal kis mukatundu ke saba era bwewetegereza ojja kusanga nti ate neendogoyi ya uzair gyeyatambulirako amale agenda eyo allah amutte nensolo agitte amalewo emyaka kikumi ate nga yagendawa myaka makumi ana kyokka agenda kuddayo kukyalo nga wayisewo emyaka kikumi nga ya akyayina makumi ana nga mutabani wegwe yalekeeko owemyaka amakumi abiri nga ate yaayina emyaka kikumi mwabiri naeyo endogoyi ate oseeko nekyenyanja oba ebyenyanja ebibiri nabbi yunusu ekimu kyamumira nayekirala nekimira kinne waakyo bwe bato bwebatutegeza banaffe bamuarehun abebitibwa kakati abooluganda nga tugenda okumaliriza ensonga eno eyabuuzi wa nabi muhammad s wasalama bwamala okubeera nti omwoyo agwogeddeko yayogera kuba asahabu alkahafi nayogera ne kuhulkarnaini nabakuraishi abali bawuliriza engeri jabanyonyola ebigambo byabasobera kubanga ansa bali tebazirina era chebakola bakwata ekubo era bali ababiri abagenda okwarimusajja ayitiwa okwali omusajja ayitibwa anaar mutabani wa harith ne mune ukuba ibunu abi muayiti baddayo madina nebategeza abayahudi nti omusajja atuzemu bwati ne bwati ne bwati abayahudi babagamba nti bwemubanga ebyo byenyini byemutugambye byabagambye oyo muddieyo mumanye nti oyo nabbi era mubaka wa katonda bano abakuraika ababiri oyo annazaru mutabani wa harith ne ukuba ibunu abi muayidi kabula katabalemererwe okwogera eri bannaabwe nga baagala bakikweke naye tosobola kukweka mazima nga allah yagadde gava eyo bwe batwe bakwata ekkubo ne bakomawo ate ekyewuunyisa n'abayahudi bennyini nabbi muhammadi w baali tebamwagala naye era allah yaboogeza amazima nebaga nti bwaba abagambye bwatyo oyo nabbi n2 nebakomawo oluvanyuma lwokumenyeka nolugendo olwerera ddala iia8lwakindua18 amagendo agasooka45 namadda45 oll9na kati ate baddayo ate era nebakomawo18 na nga bwenna bagamba nti omutwe ogutayiiya gukooya bigere lwaki okusooka tebabuuliza awo ne bajja nga bamanyi kakati bwe bakomawo emakka ne batuula n'abanene mu makka bannaabwe ne bakkiriziganya nti ekituufu omusajja nabbi naye tujja kusigala nga tumuwakanya singa tetukikole abantu bajja kutujjamu obwesige bwe batyo ne basalawo basirike ne bagamba nti tetulaba omuntu yenna agenda ewa muhammadi w wabula balemererwa kuba abakulu bennyini abaayisa ensonga eyo ate buli omu yasanganga munne ku nsonda ngaagenza okuwulira aya za allah ezekitibwa nga zikka wekitibwah nga aya zikkira kumukumu abasajja ne batendewererwa oli yajja nga kasonda awulirize ate nga ne munna amulengera wali kasonda kakati webasinkananga nekibasobera nga tebalina kyakkola okugyako okubeera nti abamu bakkiriza ate abalala ne basigala nga bakyalemeddeko kati nolweky aboluganda bwetumala okubeera nga tutegedde kiki ekyaliwo ekyonno manga ekyali kyamagero kyekyo ekyamagero kyaffe e57 kyetuzze twogerako ebbanga lino lyonna ekibaddemu obutundu1b4 ekitegeeza nti ekyamagero kimu tukisomeddemu ebitundu k40 nga tugezaako oukulaga ebikwatagana nebyo ebibuuzo ebyabuuzibwa owekitiibwa muhammad wsm nga bagala okukakasa oba nnabbi naye omutima kasitagubeeranga allah subhanahu wataala bw'aba tayagadde oluŋŋama etosobola kuluŋŋama kyekyo kyatugamba nti yahadi man yashaa'u ila siratu lmustakima allah aluŋŋamya oyo gwaba ayagadde n'amuteeka mu kkuba eggolokofu nga n'oyo yennyini ayagala allah alaba nga oyagala okuluŋŋama n'akuluŋŋamya ate wayudillu man yashaa'u ate n'abuza oyo gwalengedde nti ayagala kubuza namukwata naye n'amubuza bw'atyo allah obuyinza n'abeera nga ayina bungi kakati no munnange ekyo ekibadde ekyamagero kyaffe e57 era awo we tugenda okukoma nsaba allah subhanahu wataala atuwe obulamu obulungi atugabirira okumutya akkirize emirimu gyaffe atutuuse umaaso ge nga tulimu abo abasiimiddwa atukingirize omuliro atuwe ejjana era umusabo w'ekitiibwa allah buli ali kumukutu guno nga tanakola hijja yo bwebanga ecyali wala nsaba wekitiba allah agisembeze oberenga ogikola ne bannaffe abamala okukola hijja olwokubanga bakomba kubwomerevu bwa hijja nabo nsaba wekitiba allah abongereyo hijja endala ala Muhammad, wa ala alihi wa wa salle, an la ilaha illa anta استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته